Mukola abakyaliyo mwebale kubanga mukola mwezira kubanga mutulaba kyemukola kyamaanyi nnyo tebujjanga okwo. Tubeebaliza ddala abaali mu Nothing to Lose, abaali ku Freedom City ku Sunday wedde, mwebale kubanga mwanyumisa ekintu ne muwitnessinga ne mulaba ekyakabi ne mulabira ddala ekintu ekiri evidently evident mu evidence yakyo. Kale mbakulisaayo nnyo, nkwagaliza onnyuke n'akaveera nammwe abasuubira kubanga mugenda bugenzi ku mulimu essaawa zino. Mbaagaliza Mukama abanyambireko, abakwatirebo ate abawe omukisa ogw'amaanyi ze mwagalira ddala. Okitegedde? Tukomyewo, tuli mu puroguramu Ekitobero nga bulijjo twabagamba kasavu kanyama wano ne wali, ebyaleero ebiriwo, ebyaliwo n'ebiribeera. Wiiki ez'emabegaawo njize ebintu bingi nnyo ku bakyala. Leero olunaku jjukira luba lwakusatu, tuba lunaku lw'abakyala. Abaami just tu supplementinga bu supplements. Twasala okyobola ne music gwe tukuba tukuba w'abakyala bokka. Oh, kwegamba let's see emancipate the women. Wulira olugambye, nkugambye kya ttabbu nnyo. Kale olunaku olwokusatu bingi byenjize ku bakyala mu bbanga erivuddeko awo mwezi nga gumu. Bbanga eryo mwenjigidde nti omukyala asobola okukola kyonna, asobola okukola kyonna kyayagadde, kyasobodde, kyayinza, kyasotoki. Mubalaba eyo n'abeera mu bufumbo myaka 10, bamuwasa n'empeta, azadde abaana nga 5, ne weesanga ng'obufumbo bwalimu bulina ng'abaana abasigadde ba muntu bulala. Abangi mubalaba eyo bamukuba embaga wiiki emu, wiiki ey'okubiri ng'agenda. Bangi mubalaba eyo abeera mu bufumbo n'ayagaliramu b'ayagadde. Bangi mubalaba eyo n'obeera ng'alondoola omwami buli w'alaga. Byenjize ku bakyala. So kakati naffe neebuuza mu kitobero gwe wiiki eno balina ebbanga eribaddewo lino eribaddemu ku osmosis mu osmosis mu situation kyoyizeemu nga ggwe omukyala oba omwami. Nze njize bingi, njize bingi. Njize nti abantu abakulu tebeetonda. Njize ebintu bingi. Omukulu tasobya, ekyo nakyo nkiyize ne nkikwata. Omukulu tasobya ne bw'aba asobezza gwe omutogo gwe. Edda twabeeranga awo ng'otudde, olumu muli ku lujjiriro oba mutuddeko awo, abakulu banyumya emboozi, nammwe mutudde munyumya ng'abaana muli awo, n'ogenda okwata n'oyonoona empewo. Wayonoonanga empewo olumu omukulu nga kati ng'omuntu omukulu yagyonoonye ne mumutunuulira ne yeekazaawo, mwe bwana tonoonera empewo muve wano. Naye nga muntu omukulu, mukulu tasobya, ne mbabuulira. Yabanga alina by'akola obanga tagenderedde n'afuna sawundi entini oba ennene nga maama kiki, n'abagoba mugende mugende muyise empisa embi mwonoonekera wano mugende. Omukulu tasobya. Njize bingi, njize bingi. Naye nga siraba bwe muyise mu wiiki eno sofa ebbanga, actually ebbanga lya wiiki singa 2 tuyizeemu ebintu bingi nnyo. Tuyizeemu waliwo atako ebyo kyokize ni lwaki mbabuulira byenjize. Njagala mumbuulire bye muyize mmwe abalabi b'ekitobero. Essimu eri 0200 923 257, njiddamu 923 257. Beerako otukubirako ate otubuulire gwe kyoyize mu bbanga lino eriweddewo. Ali ku simu gamba alo. Hey, okubye ate ne weenyumiza wekka. Nfe olina onyumiza tuli eno. Tunyumiza nze. Ali ku simu gamba alo. Halo. Ugamba otya ssebo? Bambita Emma wano Kigongo. Emma e Kigogo? Kigogo kiri ludda wa? Kiki kyoyise mu bbanga lino eryo tukubye mugongo emabega? Wangi ssebo? Njizeemu okukola n'okwebaza abantu abanfuga. Okukola ennyo n'okwebaza abantu abakufuga. Tumira anti wange, ntumirako anti wange Nakirya. Ne mukazi wange akufuga. Nze nkugambye kutumira abakufuga naye omwogedde kirabika naye akufuga mwana ggwe. Nga ka mukyala. Aa, olunaku olwokusatu twaluwaala abazadde bannakazadde b'eggwanga. Music tukuba w'abakyala. Aliyo aliyo omubwati. Halo, weebale kusiima ssebo. Halo, okomyawo mwana gwe, weebereremu. Bwe bakusiimye naawe n'osiima, yogera ebisi. Tuyize mu wiiki, tuyize eti omuntu bw'anyiiga n'atuuka ku last aba takyayagala kumanya. Nembabuulira, ogamba otya? Omanya nekyokubita banaayi. Nze Najjemba Fiona. Nanyonga Fiona wa? Ndi Matugga. Waki? Matugga. Matugga. Kiki kyoyize mu bbanga lino lyetukubye oluku mabega? Njizeemu okufa ku bitakukwatako. Kyokka kyokka kyoyizeemu mwana gwe bitamukwatako. Bingi bye tuyize mu wiiki eno, tuyizeemu bingi, ate naddala kwega waliwo ba public figures abatuyigiriza ebintu bingi nnyo ne tubirabako. Nze nali mbadde sige. Alo, halo. Ah, oyo naye akubidde n'asigala ku ttivi. Njizeemu, mbadde bulijjo simanyi wakati enjawulo y'ekisogasoga neki n'omuvule. Bulijjo simanyi ekisogasoga goma kibima nakyo kiyize. Akusimuka maalo.